Godspeed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Ikayo mukwano. Ovuddeyo. Otambuddemuko. Oli bulungi. Sina tabu. Naye baaba. Luno we lunaaba lubuto. Njoyayo y'ebintu. Oyoyayoya? Ye simanyi emiyembe gye nakutumye wagireese. Buli obuyembe obutonna buleese. Seewulira bulungi bannange. Buli kadde amaanyi mbeera sirina. Ekitegeera. Naye manyi nabunoonyeza mu katale wonna ne bubula. Paka yonna noonyeza omuti gw'omukyala nannyamba n'abumpa. Mbadde sitidde nti bwabulidde ddala. Naye naggambye tufune tugende mu ddwaliro Wakebere tukakase tumanye kuba kati oyinza okubeera ng'oli lubuto ate ne batandika n'okolakola emirimu awo mingi ate ne lugenda ne lukola ki ne lutabukamu awo. Era lubuto kuba nze njoyayo of course luba lubuto mbadde siyoyo. Naye omuntu okuyoya obuyembe oyoyeza kino oyoyeza kirya. Lidia tobanga oli lubuto. Ate nebakanyu sibera mamaanyi. Omanyi bagamba nawulirako abagamba nti omukyala bwayoyayo ennyo ettaka ly'omutooyi ettaka lya toilet mbu omwana oyo abeera muwala be bayoyesa ettaka lya tooyi kati gwe sinnamanya wayoyeza lyaki yakiswa yandiba mulenzi kubanga erya tooyi sinabaliyo maybe nga wayiseewo owaawo akaseera nzo nesimu nenandyagadde akawala. Obula sagala kumpa ssanyu lyeseetegekedde kubanga nze nomala obeera olubuto liddiya. Oba otuusa okulya ebyange obimalewo nsinkubuulire. Of course ndi oba ogenda kulya ebyange sayinzi zonna ziraga obimalewo. Ndi lubuto naye njagenda nakano tekannakuba kano bagamba mukakubanyi gwatakalaba gwetokalaba. Leero nerabyeko mu mirror nga kakubira kumukumu nga katujja walala we watujja amaaso kakutujja tujja ne kano naye kakubira ddala ninga bwe nakalaba nagamba naawe tomala sikumala mu maanyi
Jose tunokola kimanyi ebyaddala ngenda kuleeta omusawo oba nkutwale nkutwale bakebere tulabe bwe luba lubuto tusanyuke tumanye bwa bbanga ki tumanye bwa bbanga ki tukebere mwana ki tandika okugula obugoye nga bukyali. Nze mbadde naneetegeka kugula bugoye awo nnaku 2 mu maaso awo. Nze kyempulira nkimanyi. Andi labayo ekibeera mu kugula engoye oba olina okusooka n'omanya mwana ki. Omuwala aba ne kkala ze. Anti njagala nnyo era abawala mbadde ngenda atandikira mu omulenzi aba ne kkala ze. Kati bw'ogamba mu nnaku 2 nga tonnamanya mwana ki gw'olina munda. Then awo kiyinza tutawaanyaamu ate mu kuselectinga engoye ne colours. Kale tewali buzibu ngenda kugumiikirizaamu awo tusooke tuve mu ddwaliro. Naye nga kyekyo. Kale genda mulimu yogati nakuleeteddemu yogati mu fridge olyeryeko katono nange nzije. Tala yogati naye engeri gy'omuleese osiko nga wa vanilla. Naleese wa vanilla oba oyagala mugaati. Omugaati saagala. Eridio ndira omugaati. Ku nsi kuno tekuli muntu andira mugaati nga gwe. Naawe mwana yabyo yagwe kyoba omanya oluli nali njagala nnyo omugaati. Nedda kitegeeza mwana. Kale Kamala olaba ku byondeetedde n'obuyembe bwange kansuubira obuleesi. Ate ennaku zino olya baaba. Kale tewali buzibu. Tewali buzibu. Bw'ogwa ku musajja nga mwavuyavu munafunafu. Agamba nti okuliisa nkwambaza. Awula bannange mwana wo yabyagala. Agamba nti okuliisa akwambaza. Anagwe mata nkubuulire. Oba mbityandikirewa kuba mpulira obulumi ku mutima simanyi na kumanya ate buli mutika kibaala. Okimanyi nti oli mujja wange gwe nakulagaye gwe tubeera naye. Okimanyi nti nategedde nti no simanyi na kumanya. Kiki ate otegedde ki? Okimanyi nti ali lubuto. Ekitegeeza ki? Pulaani zange zonna zoonoonese. Pulaani zange zonna ziyise butakama. Kyokka gw'oseka. Baaba oze oseseka kino kimba siseka. Ebintu by'oyogera bisesa busesa. Tobeera naye. Kati nkole ki Martha bwe mba mbeera naye? Tobeera naye. Kyoba omanya ate kati yeekoza bitya. Kyoba omanya Jemba takyandabawo, Jemba alabirira ye, wano simanya nayo yakayembe, nayo yaki, olowooza Jemba akyandabawo wadde. Baaba ni mwana muto kuggwe, ni muto nnyo kuggwe. Naye era ozze wange, tomanyi kyakukola baaba. Anti mbadde njagala kubira mama naye ate mama saagala muteeka mu nsonga zino kati oyagala ngendewo. Baaba omukazi tobeera naye mundu. Mbeera naye. Kati tewali kikujjidde kyonna mungu baaba. Let's be honest. Waliwo ebintu ebyetaaga okugiramu obugizi bw'ebintu nga tebyeteega bikintu by'amaanyi. Oyagala nkole ki? Kati baaba sooka osembere. Laba obeera naye mu nnyumba y'emu. Lwakuba temugaba na bisenge kati omanye kyogenda okukola. Ngenda kukola ki? Mutega eddagala. Wera mutega eddagala. Ogambye ki? I'm not joking. Martha nze siri mutemu sigenda kutta mwana wa bendi. Ate oba omutemudde tujjamu lubuto. Ogenda mutega eddagala mu byaku bintu byangu. Baaba obadde ki? Akiweeyisaako. Sakiweeyisa nga nkumanyi. Nakumanyi. Naye Martha onsukkako olumu. Onsukkako olumu. Oli mwana muto naye oba binene ebintu byonna wabitegeererawa. Ati mbijja kuggwe. Newaka. Mami agamba
wafaanana baaba wo watwala mpisa za baaba wa Shubi teweeyisaako osinga n'okunsinga baaba anyway zigenda bisobola mpoziko bisobola nga wendi tewali kitasoboka. Martha has this kati tugenda mutega eddagala lwakuba oba olimanyi. nze sirimanyira mpozi nga gwagenda okwekolera ebintu byo olinamu kasente tubikola aba babiri aya kasente nina ku ssimu oba zinaakumala okukola ebintu byo byoyagala ejja kumala mpozi ng'onnyongeddeyo ez'okweyagala zikozese okole ebintu byo nze kyenjagala lubuto kubanga lukola ki luvaamu ze kyenjagala maka gange amaka ogayina origi ogayina obeera naye osula naye mu nnyumba yeemu nga lwaki olubuto olwo teruvaamu aye baaba Shubi twetaaga bebi bwe luvaamu weerutyo banaffe tufuna ate byemba nkyamufuna sikyamufuna nkoze byonna omusajja aganye kati oyagala nkole ki nja kulaba Joyce waali kale oli mulalamu anti Baba Shubi tugende Baba Shubi naye gwe Mirembe nga weegayaliridde nnyo. ate okwegayalirira nti nze ndaba nga gwe yeegayaliridde. sikutegedde ojja kunte omanyi olwawo nnyo okulowooza oba wabaaki ku nsonga zino ze tuliko ezitusuza nga tetwebase. nze gye ndiseba mba naakagwawo nga ngamba Mirembe oba yamulabye ogambe nze Mirembe onsobera kati otuuseewa segayalidde nga gwe bw'ogamba kyobamanya bukyanga twawukana nange mbadde ku muyiggo nga ngenda eyo n'eyo yonna nga munoonya lwakubanga obuzibu bw'ensanze ntambula ne Victor yalina okundaga toseka naye ebya Victor obimanyi otambula naye era gwe n'owulira mulinga omuntu balina okuyambako okunoonya ku muntu Victor kati nalaba nanki obuzibu obuliwo kati Victor ye muntu gwentera nange okulaba kuno bavubuka bakuno ate yeyandaga nga omuntu amumanyi toseka lwakuba simanyi lwaki sobola kulekererawo okuseka kubanga erinnya Victor buli bw'olyogera bwoti manfulira nga njagala nakubaluka bubatusi nange sirina kyakkola kubanga era ye si mwangu otambula naye muba muli ku kirala ng'ate ye akusaba birala ago mateeka ekyo nawe oba okirabirawo kati Victor gw'omulaba ategeera nnyo ekiryawo kati ng'olwo omuddamu otya era mufuti yange nga bulijjo woomanyi naye era alemera kulwakuba omukisa omulungi twali tutambula tulina ye twatuka ne tusanga wali omuvubuka gwe twasanga nga bemanyi ne Victor naye we namunnyonnyolamu naye ng'ate ye alaga omusajja oyinza okuba amumanyi kati Katonda singa atuyamba nabeera nga amumanyi kijja kuba kirungi naye lwakubeera nga omanyi badde mpumuddemuko kubanga teweegayalirira nze Mirembe leero omusajja oyo naakubula papa nja kubeerawo mbenga mulalu nze nkuletera omuntu amatirigo ngayina eyo kuletera omuntu mukube maaso nkugamba oba oyagala oba toyagala yoyo gwe tulina okugenda naye nze nsobedde nange nina choice ssebo gwe sooka ompeemu obudde tunoonye oba si kyo tusobola ntambula naawe tomanya mukwano gwange nze kati kankubuuza kyolunda ekyo Golodi kubanga nze onsobedde nti ate ono nti ate simwagala nti ate ono nti ate Golodi nno w'omutakula ennyo naye atuuka n'asanguka kati ate w'omukuuma ennyo atuuka n'ajjako oluwumbu n'awumba kaakati ebyo ebintu by'okola si birungi nankya
Bwe kyomanya segayaridde era sawa yonna nja kugamba kubanga nkiriko naye nga bwe nkugambye mpumuddemukko olw'ensonga ya Victor kansooke mpumulemukko kubanga naye antawaanya. Mirembe nkuyise emirundi emeka. Mirembe Wangi nnyabo. weebereremu. Nze nkugambye we kigaana bwe kiti. Nga nkuleetera omuntu gy'ali. Ate nze ontegeera oti. Wantegekedde edda nnyabo. Victor waabanga tannakutuusa gy'olaga. Nga tannakutuusa. Naye ng'olaba ayina w'atuuse. Ku ebyo byakunnyonnyola. Mukoleko. Wangi nnyabo. Nkole ntya? Muwe. Abantu bangi Mirembe nno kankubuulire bayiseewo mu ngeri bw'etyo. Si ku Victor Nankya. Victor era ayina obwayinza osolaasolayo n'akubeezabeezawo ko mu bulamu. Embeera y'ensi bw'etyo basereebu bangi bayiseewo mu ngeri eyo. Mubalaba mu makalina biki kwevuga naye nga bayiseewo mu ngeri bw'etyo. Bangi b'otamanyi nze sijja bamenya manyi. Muganda wange kanjira nninda mu si ku Victor. Naye oba wabaaki. Anti gwe mugamba gwe tomumanyi. Totera kubeerawo waneeno. Teweegayaalirira. Si kwegayirira naye ekya Victor nedda. Ojja genda nti olowooza nti by'okuuma golodi. Tugire tugende tugira tunoonye oba kati ogize wabidde. Tugende naawe onyambeko leme gamba nti neegayalidde naye. Nze nva ku mugundi zange ebinjetedde emiswiba nembaka kanzije nkunoonyeko tuyiiye. Aha, muje baleka abeeno. Je baleko nnyabo. Anyway, newotanziramu nze kibadde kindese wano kyangu. Bangambye mbuno wafunye olubuto. Congratulations, Lydia. Aha, oba kati tuli myezi emeka? Congratulations. Thank you. Banaye mbadde nsaba kugerako nawe nga mukazi munno. Kati olowooza wone badala bw'otyo akaakana kanaaba kakusemba wane nani agenda okutaasa. Era nze agenda okutaasa. Ate weekoza oli bulala njagala kubuuzaako tonziramu. Sooka olindeko ng'ani antaasa. Kale mukwano mu bantaasa sisobola nakuyita gwe. Newe tubanga tulimu aba babiri sisobola era ekyo teweewaana nakwewaana. Oshegera ye kati gwa ng'ambe ebyo olowooza n'ennaku ebbiri teziwera. Ndowooza olinga awo mu lunaku lumu n'ekitundu otambula onviiri. Naye oneebuuzisa azifu ogenda kubeerawo. Ogenda kubeera eri wammwe mu kyalo Paida atodda ku nze. Mukwano. Munnange nno tewandiyogedde bwe batyo. Tewandiyogedde ebigambo bingi. Kubanga olubuto tolunyumiza ani aliwo ani gwe walana ani gwe otawalana. Kozi wajja kukola byatulema. Aha. Katusabe okazaale. Katusabe nkazaale otegeeza ki? Kati gwe bagambye mbuno ogenda zaala gold. Ogenda zaala gold oba ogenda zaala president Wansembe. Omuntu najja nakugambako congratulations. Neweebadala ng'olinga ogenda zaala Yesu. Nze ndi mukazi munno. Nsobola n'okukuyambako nenkuzaalisa. Oli awo weebadala wenna. Olinga atampulidde kyenjogedde. Nkwata bulungi. Togenda kubeerawo ne mu bempita okunnyamba tosobola kubeeramu, tudde tosobola kubeeramu.
bw'ogambye kale tojalaba naye nga anyways all in all congs once again wabula tonkwatirira tujja kulaba ekinaddirira. Never sleep, never stop.